own man. Say he play one. Remember my name. Oh yo, I dance around from Uganda. I'm on music. Mbabili yo ebya webya deba mpanda muliro chevola bango bongo wesera. Sirina buzibu na bantu lero nzize kutusa buba kangelo mutume wakula. Omuziki ngutade mwebirungo, omuziki ngutade kumutindo, omuziki nguyesa mu bigambo, bigambo. Chebono muze nyengede wontula kungoma nesinga na babasangwa. Nana them boy can defeat me, nana them boy can challenge me, no no no. Bakuba mbakuba video yenze ze wenkuba mbakubya muliro yenze mbakuba mbakuchano mwana ah salungu kilichiamu bagamba chi anti kusaze ko MC VR kasabuzi olunako lwalera abatulaba ku mkutu gwaffe mungeye yenjawulo ndine manager eyali tachali maneja w'omuyimbi Hassan Nduga ndine jajagala ebitibwa ina bingi ate ndino omuku basajja abakulembedde mu kukwata flaga mu mbeera ey'okubeeranga 26 tugenda kwaba vubuka ino okubanga tulina emisomo gyetugenda okubateekamu vubuka ino okufuna sede mu sapu gyagenda zofunamu kuba ttiimu mumwozi ezimu ku program zemutegeka tutegese vubuka ino okubaako ne sako yakuje balina tugenda bayigiriza emisomo sede zetubaa mugenda zikozesa mutya muzifunamu mutya muzikumye mutoka nga tezivaawo so tugenda kuleta bwensi tunakuleta mkayagala kuteera waawo omuntu ku ssowaani agala n'otandika weki kubanze namugamba namuliramu namuliramu nemugamba kabulazi nomansiva gye tuli mu geto era ne bwona ozimpa yagenda nzikubaomu ebikubwa ate njazimanje naye twagala agamba kiki nemugamba tulina okusomesa abavubuka wansi ensonga nti bwenteekamu emitwalo nkaaga gifuna gitya kuba abavubuka bamutemaiti nengaaga erinakyeso akatini katandi akatini katandi ladies and gentlemen still mwebale nnyo okuba nga mwekuumiddeko bagiyita channel MCA VR talo mukusembereko wa channel bagiyita MCA VR go subscribe every day tubeerako nnyo ku mukutu nga tukugamba nti nno we are the number one news reporters okubanga tukutuusaako ebyo ebitambula mu ggwanga nebino ebibaddewo mu ggwanga olunaku olwaleero ndina omu ku basajja abakukutivu mu mbeera ey'okubanga batereeza emyoyo gy'abantu ng'omwoyo gwo guta owulira nga w'oli wonna toteredde Salongo musawo mu mbeera eyajja kubanga musajja alina ebitiibwa bingi erinnya jajja galaba livaawa era kitandikira awo lwaki bampitaja jagala bangosobola kujja mu maaso gange ate nenebuuza ku gwe ensonga yo sinina okunyonyola ensonga ekulensi nemanya naki kyengenda okukola bampitaja jagala ugamba ebibyo birabirawo yange balabirawo era ogenda okukyama wange bamanya ekikulense bano abasumbuyibwa ebisimanya bisimanya biki kati nze nyinamu bano ngaabaana bobuwala bawoza nzifumbirwa sajja ne bajampa ebyange byonna biganyo mulimu bano abasajja nzire bwemusaba emirimu egyange sirirawe ebampa abo bajje buzimmaz basembere abayimbi bano abalemedde awante buli muyimbibabayimbi n'abayise nembagamba tebogenda bawa ofa yawe babuli muyimbi njagala okumulaga nti bulibajje wange okwebaza alina okubako iti gyakubye ne malotambu kasitafulume wa Salongo kasitafulume wange teri iti gyakuba netatambu era Nduga Salongo nno ebalinaye munzikirize mba nnyonnyole ensonga eno musobole okubanga muginyonyoka bulungi Hassan Nduga ate kati njagala kumuzimbira saba okuyimba takyabisobola n'erinnya ndowooza yali ejjirako wo erya Hassan yali ejjirako wo kati bamuyita bamwejjeye yamuwa obwajjeno kitaawe kati buli wamujjeno Hassan Nduga alina kubeera jjeno kwekyo okuva wajja jagala mu mbeera eyo Salongo ye yakomyawo jjeno yadajanira nnyo nakola kitontaasa abayimbi abatawa munonye Salongo jajagalaba Salongo omuntu waba akunoonya abayimbi bonna abali eyo abatasobodde kumanya oba wajindi abamu abatya okubalagirira
zisangi wa Chilekabira. Chilekabira waneno? Ya, Chilekabira, St. Marode. Okay. Na mubele ya kato kujo kusi, kano kona kwa kanamba kane. Kanamba kesi mkutusingua kwa galako? Kona kwa kanamba kwa 0-5-0, satu mwenda, haga mwemu, musambu, musambu. 0-5-0-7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 
abuterevu salonge biwoma bigwa byocha ate bagamba tino nazino burundi sisiba mbakotile kintu kimwe abantu bano balemere nyo ku mukuntu guno ebyo MCAV hat basubscribing ya buli omazo buloku bako chamanya basajja je tuli abasobola okole ebyo laba ne muzi kati ya yesigansi salongo bongere namba yesimu tuwe wa simu namba yesimu ili 0750 39 kagamwe mu 7 mu 7 Abotiche wetu bade olunaku olwalero salongo bamuyita jajagala ba kireka bila wobo musanga musajja wange bwetiche wetu bade tutambula mpola mpola nabantu bafuno manager wabayimbi era bobo badono nya Hassan Nduga manyantino salongo tachavunanyizibwa ku nsonga ya Hassan Nduga bwetiche wetu tambude tukwatagane ko olunaku olala mweraba I'm a loser.